Omanyiga amazima gatambula mpola. Kati abayogedde ebyo bala basifeisa ngali mu ssomero bala bana aktivise bagasengendo ayogera mukamwake bagenda kugamba ky'abantu. Kyova namatinze manye kyova ngina ngamba abantu nti muve ku mikutu emikutu giriko ebintu bingi era tolabanga ekintu ekiri ku mukutu n'okitwala ti ekyo omuntu abeereeyo ali mu nnyumba ye ali mu bundi ali bwewa ggwanga nayogera ebintu ebitali ku ground ebitalina makulu. So n'olwekyo ziyana kakasa bannayuganda mwenna abatuula abaana abatuuliriza nti abaana benyambye era benyambako si yekka yekka n'abaana bangi nyo bekoze eki benyamba era simanyi nakuba nga kusaala eyo nalinda bize nnyo nali wala mu mbeera efaana bwetu. So Felicita Waddembe bwabanga ayitiddwa bwanga bamuyita mu programs nyingi ez'enjawulo naye ate oli wagamba nga ate kubanga nze yayimbidde malenga kandidate wange yayimbidde kandidate wange era mpagira Bashagula Center nze okubeera nti nesimbyewo ku independent tekiŋŋaana n'omulundi n'ogumu kuwagira Bashagula Center kubanga naye bandinya bamuwagira nga siba kibiina ki siba NUP bandinya bamuwagira ng'ali Kyaddondo kuba MP ng'ali independent ku ssaawa bangi nnyo bava mu biina ebyaki ebyenjawulo eyo enkola gye tuluddemu ey'opposition engazi nga bwe twawogeranga Besigye nga tuva mu bibiina ebyenjawulo ba independent ababibiina ebyenjawulo era kati abannayuganda bwe batuwogera Honorable Bashagula Center nga bava mu bibiina ebyenjawulo okimanyi nti n'abaNRM mulimu abamuwagira. So n'olwekyo kakasa bulungi nnyo nti abantu abayogera bwe batyo be bantu boyinza okugamba nti tubasabire Mukama ayongere okubategeeza nti eggwanga lino ddene nnyo n'okusinga bye balowooza. Tewalina kyagamba nti abeere mugumu kubanga ababyogera be bamuwa basale atalina wadde kagalagi ka ssomero n'atandika okwogera ebintu ebitategeerekeka ng'ayogera ku muntu awadde basala abaana kati ezigenda mu myaka 30 otegere kati n'olwekyo kyobulaba nti nga besitwagana bakuliriza kaboogere bogende maaso nga boogera nga Felicita asoma nga ne banne basoma nze ebbanga limmala nga akyali mulamu nga Katonda kyampadde essomero lino ekya Secondary School nkyayamba abaana bangi abalinga Felicita n'abaana bangi abalina obuzibu obw'enjawulo mu fiizi era eyo ligase yange ejja kusigalawo. N'olwekyo ebyaboogera bo baleke boogere ffe tugende mu maaso nga tutambuza ensonga z'okulabirira abaana n'obayambako mu kusoma.